Timu yesomero ya St. Mary's Kitende egenda kutunka ne St. Andrews Kagwa Gombe High School olunaku olw'enkya ku luzannyo olw'akamalirizo olw'empaka z'amasomero eziri mu kuzannyibwa mu disitulikiti ye Arua. St. Mary's Kitende okutuuka ku mutendera guno ekubye kibuli SS golo 3-1 mu mupiira oguzannyiddwa ku kisaawe ekya Barifa Stadium. Ate St. Andrews Kagwa Gombe High School okutuuka ku mutendera guno ewanduddemu budo SS ku golo 2-2 eziteebeddwa Oscar Mawa nga n'omupiira guno guzannyiddwa ku kisaawe ekya Barifa Stadium. It has been collective effort. I want to thank every player for that. I'm very happy. Tomorrow, finals, we have to win the finals. Omutendesi wa Gombe High School, Chirowa Mata agamba, omupiira guno tegubadde mwangu, wabula yebazizza abazannyi be olw'okulwana okufiirawo okuguwangula. Njagala kwebaza Mukama nti kye tutuuseeko kyonna kwagala kwe na kusaasira kwe. Gombe High School tuyiseewo okuzannya finals olunaku olw'enkya, tukubye budde goolo 2-0. Naye otunuulira gye tuvudde yonna kubadde kwagala kwa Katonda na kusaasira kwe. Olw'ekyo kye ntuuseeko olunaku lwaleero era nga ndi mugumu olunaku lw'enkya tugenda kufuna obuwanguzi bwaffe ntonamenti eno. Olunaku olwaleero empaka ezafufa Big League zikomekkerezeddwa.